Abawagizi b'ekiwayi kya FDC ekya Najjanankumbi basannyalazza emirimu mu kibuga Mbale olunaku lw'eggulo bwe babadde baaniriza abakulembeze baabwe ababadde mu kitundu kino n'ekigendererwa eky'okuwandiisa Bammemba abapya. Bano basiaguse kilomita eziwera 10 okuva e Nakaloke nga bwe bayisa ebivulu omu abadde okuyimba ennyimba issuuta ekibiina ssaako abakulembeze baabwe. Polisi byazuukidde okwagala okugala enguudo ng'oluseregenderwa mmotoka omu abadde bakulembeze b'ekibiina kino okwabadde Patrick Oboi Amuriat ne ssaabawandiisi w'ekibiina Nathan Nandala Mafabi lumaze okuyitawo. Ekiwojjowojjo kyabadde ekisaawe kya cricket ekisangibwa mu Industrial City Division mu kibuga Mbale. Eno Amuriat ne Mafabi babakongozze okubatuusa awabadde akadaala we balina okwogerera. Mu kwogerako eri abawagizi abakulembeze ba FDC abasinga abasekeredde bannaabwe ababeekutulako nga bagamba nti namungi w'omuntu yeetabye mu lukungaana lwabwe yayoleka nti bali ku kituufu. Okutulaga nti FDC weri ate ekyaliwo ate FDC si ya muntu wabula yammwe. So ku mulundi ogujja twagala mwogere n'eddoboozi eri tugambe nti FDC oluma ebikulu babale bebeddoboozi bagerako muzipate zingi nizosefukasa zini kweza kyaleero. Ikuru mbase kereru kibi lege ima vijus Ika tabe rekikore kibu eche nga One Uganda President w'ekibiina kino Patrick Oboi Amuriat yasinzidde wano n'akuba ebituli mu lutalo lwa President Museveni ku nguzi nga gamba nti lwakuddiisa buddiisa bannayuganda. Corruption is not fought by arresting Kitutu by arresting who is this lady here? Nandutu is just a small fish. There are people who have been stealing from this country for many years. Okwawukana ko ne bwe gwali ku nkungaana za Nope gye buvuddeko olwa FDC terwataataganyiziddwa babyakwerinda.